Butereevu nnyo bannakawempe 1 emiruka gyange ejeena njagala okubawa essuubi oba njagala okubategeeza nti mu nnaku zange 10 zentandika nazo nga muntaddemu obwesige njagala okutunula ku nsonga zino wammanga. Ekisookera ddala obuyonjo bw'emiruka gyaffe kubanga nze ng'omukulembeze kinkakatako abantu bano benkulembera abampadde obuvunaanyizibwa okubeera nti babeera mu mbeera ennungi era eyeeyagaza kubanga obuyonjo omuntu buli wabeera omuyonjo kiba kitegeeza nti obulamu buba neat. Ebbula ly'emirimu bavubuka njagala okubeera nti City Hall eyo abantu b'employing okubeera nti bakola ku City Hall njagala nange mbeera omu ku abo mbeera omu ku bakansalaz abaprotizinga abantu baabwe era abantu abatalina mirimu okusingira ddala abavubuka kusinzira ku bibalo bya UBOS ekitongole ekivunaanyizibwa ku kubala abantu mu ggwanga kyategeeza nti abavubuka ffe maanyi tukalinga ndowooza ebitundu 85 ku buli 100 tuli bavubuka ate bonna bayivu naye ebbula ly'emirimu so njagala okubeera nti mbalobingira ku KCCA ngende mbalobingire ekirala mu nnaku zange 10 njagala okufuba okulaba nti City Hall eyo abaganda bange abavuga boda boda mbalwanirira era mu nnaku zaffe 10 ez'aba boda boda mutumye Luwemba temutumye mulala muntu mulala yenna. Njagala okwebaza nti tewaliwo okusoomoozebwa kwenfunyeemu kubanga okusoomoozebwa okwandibaddewo olunaku olw'eggulo nazze nga njagala okubeera nominated naye saasobodde naye olw'okuba nti baganda baffe abazze bawulira omulanga gwange kuba nze president w'aba independence mu ggwanga ne mbagamba mujje mwesimbewo so omulango ogwo baguwulidde era mwebale kugujjumbira ate era mwebale kumpa respect nga president wammwe ne mundekerawo akabonero kange aka radio kangozese radio eno ngende njogere ebizibu ebiruma bannayuganda si bannakawempe 1 bokka ne wabula kati Luwemba ngenda kufuuka road councillor wa ggwanga lyonna kubanga ebirowoozo byonna n'ekibuga ekyo kikuŋŋaanirwamu abantu bangi njagala okubeera nti mbeera mu zaŋŋanda wali bonna mbagatte tusobole okubeera nti tugendera ddala mu maaso. Yanziza nnyo baganda bange aba Galaxy amanya nze Luwemba Luswa Muhammad. Olunaku olwaleero nzize wano okulaba nti banominatinga era njagala okwebaza wakitiibwa Allah nti basobodde okubeera nti mbeera nominated olunaku olwaleero era akabonero kange ka radio njagala kubeera nti nkiika ku City Hall olukiiko olukulu olufuga ekibuga Kampala era njagala kubeera nti nkiikirira abantu bange aba Kawempe 1. Kawempe 1 erimu emiruka 4 omuli Kyebando omuli Komamboga omuli Kikaaya omuli ne Kanyanya so abantu bange abo ebbanga lyonna bawabaddewo vacuum eyokulaba nti bafuna omukiise ate ng'omukiise mwana waabwe mwana wa mu kitundu abaluddemu era abategeera ku mulundi guno Luwemba njagala okubeera nti nyingira City Hall okulaba nti nwanirira eddembe ly'abasuubuzi nwanirira eddembe ly'aba boda boda era nga nyingidde City Hall awo sisuubirayo wa boda boda n'omu kumufulumya kibuga Kampala awo tugenda kusimbawo nnyo nakakonko eddembe ly'abasuubuzi maama akozesa capital wa $5,000 emmotoka ya KCCA ya $2.5 ne bagikozesa okubeera nti ekwata ono alina capital w'emitwalo 5 ngenze okulwanirira ekitiibwa kya City Hall house eyo njagaleddemu ekitiibwa kubanga ennaku zino mubadde nga mulaba bayisa resolution ate ne bavayo ne bazeegaana kakati nze Luwemba ngenze okwogerera omuntu wa wansi njogere ku muzindaalo n'ebiyenje ebirimu bifuumuuke n'olw'ensonga eyo abantu bange ab'Ekyebando abakikaaya emiruka ejeena njagala ku mulundi guno kubanga tournament zaffe zisobola okubeera nti zikola ki ziddamu okubeera nti zikwajja bunnambiro era tournament eyo twagala okubeera nti tugiwa erinnya erya bumu Kawempe 1 bumu tournament nga tugendereddwamu okubeera nti tugatta abantu baffe abali divided.